Ugandan lifestyle. Nze ombera okubanga kutuusaako buli kimu. Mwebale okubanga mutugoberera tusinzira wano. Netuwuliziganya, netukola ebintu okubanga tukola. Mbalamusizaako nnyo n'amaanyi, nnyo nnyini ddala. Katole Bwama yakunganyiza abalooyaazi b'olunaku lw'eggulo. N'atuula n'atwala gavumenti mu mbuga. Era n'aloopa bano wammanga. Yaloopye gavumenti, n'aloopa KCCA, n'aloopa NEMA, wano gye bayita East Meets, Dungu Ivan. Oba Dungu Events, Dungu Ivan, yono gaiwa Dungu Resort, yaleta Omale omu Nigeria. N'aloopa Kasada Events, wene yeta okweta Omale. Ng'abavunaane kisooka emisango ina mingi. Kwekuli, egy'okubagana n'okuyimba, ali bakkiriza omu Nigeria okujja n'ayimbira wano. Kwekuli, obutayamba music industry ne arts industry. Kwekuli okwagala gavumenti eririra abayimbi beeganya okuyimba ate nga bala yabakola ki yabata. Submission ya Katole Bwama yagamba nti newankubadde tebitambula bulungi naye nabo abate beeyiye balabe ekiddako. So bwe batyo akunganyiza abalooyaazi be ne bapanga emisango gye bagenda okuteeka ku gavumenti bagivunaane n'ebitongole ebyenjogeddeko okuli KCCA, NEMA, ebintu byonna bikwasaganya ku bivvulu, East Meets, Dungu Events, Kasana. Na balala kye kyasano de bino kwe kubeera nti over the weekends zise mabega previously atwala abanegeri nga bajja mu Uganda ekyo kyatabala nyo music industry era kireeta obuwonko wakati waba artist n'abatutwala mu government nga bagamba nti how come why this lwaki ffe lwaki tuyisibwamu amaaso things of that kind oba mukitegeera kale nno katusaba omusango gwe katulabe government of Nigeria, I mean coach of Nigeria, bwe baya kugusala enegusala etya kiki ekinaddirira mu bino byonna byonna wammanga bino nabijja mu kaseera ng'abayimbi music industry yaggalwawo kuva mu gwokusatu up to date tebaddangamu kukkirizibwa ku performing watu wonna tuli mu mbeera ng'abayimbi bonna bonna tebakyalina kye bali abasinga obungi babagobye mu mayumba juzi gavumenti ya uplifting ban n'egamba nti theatre zikkirizibwe okugulawo nga zirabota n'endala naye ate emizannyo tegikkirizibwa kyekisobola okwewunyisa nti baggulawo theatres kanobuza baggulawo ziriwa like baggulawo za film naye tewali n'omu akkirizibwa kukolerawo muzannyo afe talenti simanya bakayimbira na bateriro makkirizibwa performinga kintu kyonna currently mu music industry. So bano bagamba nti beetaaga nga gavumenti wesobodde okuyambako ebitongole ebirala n'ebiwa ssente n'ebiwezaawo baagala nabo abali mu arts industry balowoozebweko baliirirwa losses ze bakoze. So bwatyo bwe guli katulinde omukulu Katole Bwama bwagenda okufaafagana ate ne gavumenti ya Uganda n'ebitongole ebyawawabidde n'abantu ssekinnoomu okulabika nti maybe abako watuusa ensonga ze buli bulungi kasubire mu bali nnyo kubeera nga mutugoberera.